Jjumba kati tulina nnyo abakristu tulina mmotoka naye tusobola okusimba ebijuba kubanga bwe tufumbisa enku nazo zifulumya ku kabwegu ate buli lwe tutema ebibira mu lutobazi era enku ezijja okukendeera okukuŋŋaanya ebiveera kozi mujjukira nabagamba okuntonera ebirabo mu buveera oba tumukyalaga kuntonera tondotera mu kaveera nange sina wemuteeka musale ebyala ery'endagala. Omwezi ogw'ekkumi lunaku luno lujjukirwa nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda era twalufuula olunaku lwa bulungi bwa nsi newaakubadde tujjukira nnyo munda nti lwe lunaku Buganda kwe yafunira independence. Tulina okukuuma obutonde bw'ensi era tubadde ne Bishop Jjumba ayogedde okukuuma obutonde naddala abantu abasiba ebintu mu buveera endagala zaffe zaalagawa nga gye ziri. Tulina okukuuma ebitooke byaffe ebintu bye tulya tubisibe mu ndagala. Obuveera nga bwe mumanyi nti bwabulabe nnyo tebuvundirawo bukuuma amazzi ate ne gatagenda mu ttaka.